It is the final channel. Zanayo site SPV Graphics. So da jenso sena yo na kuruwa lero. Ya David Lutalo. Waluoka interview kano kengendo kute ilayo. David Lutalo. Ato lumute tuja kukava nyo tusuke. Oba kukwagala kugira kusanyu sabalala. Bugula wedu kariyo. Munabu ya bufuzi gota wagira. Najagule nsa uza sukari nya. Omuguza watu omuguza. Muguza. Kati nangu duwachi nze wenye mbiro mtu yenanga mpade sente. Mtu nulira nze kubambira ba yunga bababa. Bababa kwenye vipako uchupa nevi lala nevi lala. Kuroza nti oli. Olusi mpozi. Eno wichi sinzira. Shedu yange bwebe redi. Nenze teba mpa sente nkolo umulimu gwange nkola chi. Nenguleka oversidechi. As long as management yange nzikiriza uza kibuzo bogula we duka ne kugamba nokugamba gwota wagira mu byobufuzi na janga zogula ensa uza sukali kebere kiremu omuguza obato omuguza ngatona nenya muntu yenna yenna then bobo omuguza kakana nomulala aguze gwaguziza yenna yenna oba wagundi kino laba simanyi ona akoze bwati simanyi ona akoze bwati bobo muntu tomwagala tomulonda tebaka kola kati baka kola da na yeke katambula kati na waliwe chigambi bwanti David Lutalo yagambye aba people power balina soka muwa sente oba wagira chendo woza anti si kitufu ono yali abuza ku byobufuzi nti gwe ogwawa David Lutalo yena agamba nti muyimbi ayimbira agaba service ye ngo muyimbi okitegeera na agamba ye asobola kuwa service ye ngo muyimbi eri omuntu omulala yenna agyetaaze regardless of kibiinaki kati awo wewava obuzibu awo wewavudde obuzibu ne bagamba people power David Lutalo giwagira amalegisi male musasula abaana bakyusa ebigambo naye nze ndowooza abawagizi ba Lutalo oba aba people power David Lutalo avuddeyo emirundi mingi ng'ayimba ennyimba ezibuulirira kutima erijjudde mu nsi kati nga people power erowooza ensonga ezo ezo Lutalo zayimbyeko automatically kimufuula omuwagizi wa people power embeera byonna nga waabiyimba mumanyi ennyimba za Lutalo muzimanyi nyingi eza laavu ennyimba ze naye tufe ku ziri nnyo ez'okubeera nga za kutulugunya dembe ly'abantu oba lava nerabidde n'okwerabira bwe katambula naye akayimba ako kati Lutalo okuvaayo n'agamba mbu ye obuwagizi bwe eri politician alina kuba muyimbi bamulabange yeesambye ensonga eziruma abantu kati wabeerawo abaakoze emitwe nga balaga nti nno Lutalo ono agambye people power giwagira esooke muwa sente naye ng'omusajja kye yali ategeeza ye ng'omuyimbi tagenda kuba mu byabufuzi which is okay era nga y'omuyimbi awa service ye eri oyo yenna agyetaaze munnabyabufuzi wa mbaga mikolo ki gwe kasita omusasula ng'ayimba wabula ate abawagizi be oba abamu ku bantu abamanyi Lutalo because Lutalo muyimbi abaddewo oyimba wononya abayimbi abanene mu ggwanga Lutalo mwali woleta abayimbi abogedde ku nsonga z'ebyobufuzi Lutalo mwali kati bali balowooza olw'okuba eno struggle erimu buli muntu ddala kati mu bayimbi batunula nnyo ogwa kusaidi ki ogwa kusaidi ya Bebe Cool saidi ya Bobi Wine oba kusaasira saidi ki kwoli kati interview eno bagigyeyo nga bagamba musajja ono omulaba ayimiridde wakati tasalawo lwaki tasalawo naye kiri mu butonde abantu abamu ebyobufuzi tebibatwalira nnyo budde era nsobola okugamba nti nno abavubuka baali bantu abo ng'ebyobufuzi byabakadde nonta nti Bobi Wine wazze nababeera nga ayongedde eswaga mu byobufuzi kati kyova olaba nga internet ejjuddeko byabufuzi abaana abato bonna bali involved mu ggwanga lyabwe ate ddala wali ku OTT ha nebitavuka kati wabeera nga bawagira Lutalo gwe baali bawagira mu music nga balaba kati wano nsonga y'ebyobufuzi alemeddwa babuulira wa gyali balabira ddala omunyuunyunsi naye ng'ate Lutalo yagamba ye muyimbi
ayimbirabe NRM, ayimbirabe FDC, ayimbirabe People Power. Simanyi gwendo woza yo, jeri, kurutaro ono. Chinoche ya damu, ngojieko biriwe bako kede, mbuno ya ganyo kugama People Power okujia konge mwade sente, tajaji wagira. Kino kyeyayo gera gwe okiraba mu amakuru oba tokiraba mu makuru oba ddala abayimbi balino vayo ne bakubala yini teri kuyimirira wakati mu line okubala yini no jibuka ensi ne manya wajogwa awaliwo mujukira tubonga nawe oluyimbo lwalete ebizibu kwe kwava okubona abona kwa radio paka kufa kwe mbate mujukira nsongeyo oluyimbo lwatubonga nawe radio yaluwandika. Era ebava mu tubonga nawe ne bakola concert. Concert bayali yasoka ya Afrikana ne Ghana ne baje mukono eyo yote waliyo wade yali nyayo. Awo good life wetandikira okugwa. Jukira bali bakaya okana ku Jeff Chiwa. Good life ebizibu byayo bitandikirawo. Temulaba abantu bano okuberange nnaku zino bagamba radio legend, radio legend. Radio yafira. Good life yali ekira yali eruzi nzenge vudeyo ku top na yenge chimwe chajijayo byali bya bufuzi nchimanyi gwe osobola okuba tokijukira naye kati nganze mu namawulire nkubulira. Good life radio we yafira yali eruzi nze ngetandisa okugwa nero akuba na Uganda oba Afrika tulino omukwano nti dalato omuntu wafuna ekizibu tusasira okitegeera radio we yafuna ekizibu abantu bavayo ne bagamba radio wafe. Na ye, wali wabali baisa nebirango nga bagamba, omuyimbi yenna yembye mutubonga nawe. Tabaita mu bivulu ne mugenda. Ekyensera bika yakyera bira. Ndowooza David Lutalo wasoma embeera eyo n'agamba, ebyobufuzi bino. Gambe bere wano ku mabbali, kuba ne bannabyabufuzi. Mbuna abamu, baagala mu kasente kaabwe. Kataba People Power okuvaayo ne bayiikira David Lutalo. Ndowooza kyavudde kubuza abuzibwa kw'omuntu eyakoze story eyo. Naye ng'ekituufu kye kino kye nkuwadde. Eyo interview ya Lutalo yali agamba ye tali politician, ye musician. Amusasula gwayimbira. Political ideology ye oba opinion ye ajja gyolesa mu kalulu. Ate ng'omukulu wa People Power Bobi Wine ye yayimba ndi obululu tebutwawula kwe kuba kulonda tugende tulonde naye. Obululu tebutwawula okitegedde kati aba People Power abavumye nyo David Lutalo ku mikutu za social media mwena njagadde nze mbawe story eno in full sagala jiba wako bitundu tundu. I want to get your opinion kuka video kana gochirowoza akochi. It is the final channel zanera alongside SPV Graphics. Opinion yo jintere wawo wansi ate bambi munyambe musubscribing tuweze emitwale 10 tetutambudde bubi speed yeyo. Supidi yeyo, siba yo watu chasola. Sukari yoyo, sukari tumuongeremu, sukari tumuongeremu. Tuchijanja waze sukari tumuongeremu. Tukubeye ndobo, tukendo nyingira November nga emitwale 10 jirumieko. Tukubeye ndobo yeyo, just inga yoyo akunyumirwa. It is the final channel, Zanera SPV Graphics, I'm out for now.